mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera eyita ku nnamba eryawo wansi ja kubeera ng'ojjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaluma n'abasajja bakusaddeyo mu kisenge tebitambula bulungi. Kati kaakati waliwo ekizimbe kyageze maaso n'okubeera nga kigwa kunono nga kubaddeko woteeri eya Loilang. Kati hoteli eno yagenze maaso n'okubeera ng'egwa abadde olunaku lwa jjo Sande saawa 10 munne nga kuliko mpiira gwa sino bwe yabadde ng'ettunka ne ttiimu eya West Ham. Kati wakati mu bantu okulaba omupiira omu ku baabaddewo amanyikiddwa nga Bukenya Gonzaga yagambye nti n'ekizimbe kino eno kibadde kikadde nnyo mu kubeera ekikadde ate nnyinikyo n'ayagala waggulu ayongerezeeko fule endala ekyakireetedde okugwamu. Maneja waakyo bambi teyasobodde kubeera ng'asimattuka yafudde. Maneja ye yafudde teyalutonze zaagenze okwera saawa 11 nga poliisi eyabazinya mooto yasobodde dde okutuuka esobole okutaasa abantu abalala abadde basiranidde mu kizimbe. Kati wana abantu baalabiddwako abamu ku bakozi nga badduka okwetaasa nga bayita mu kakolida akamu okufuluma. Kati abamu poliisi kwe basobodde okubeera ng'ennunula kunonono kwabaddeko a call n'okubeerako a dude n'okubeerako ne nyawai ne okot bano bana bonna bannansi abasudani. Mu mbeera bw'etyo Mario Awia Luol oyo nga ye maneja onaageze maaso n'okubeera nga poliisi bwe yamusangidde yabadde akyalimu akalamu era mu kumuteeka mu ambyulensi okumuddusa mu ddwaliro teyasobodde kubeera ng'asimattuka yafiiridde wakati mu lugendo. Kati osi owa poliisi ye Kabalagala amanyikiddwa nga Stella Aliru yagambye nti nno abakyagendera ddala maaso n'okubeera nga banoonyereza akosa n'okwongera okuwa obujjanjabi abaneeno abagenze maaso n'okubeera nga bakosebwa baabatute mu ddwaliro era ye alaga nti nno embeera bw'eti bagenda kulaba yavudde ku ki kyekyaviiriddeko ekizimbe ekyo okubeera nga kyerindugula ennume y'ekigo. Hoteeri eno adde esangibwawo Kansanga ti okuliraana Kampala International University awo yabadde era bw'etyo netta omuntu omu mulamba. Kale nze Ssegawa Murishid mbaagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga